kwa ochokwera mukwatibwa kwa lumbu yes kitufu baba de musungu echo kulaba mu 7 bwe yajja wanere agala kulaba ali mu government bamuyambe bamwe sente bamwe empowering alwanise lumbu yi echo je kitufu ati abali baliranye one banga ba junior lwacho omusajja omumalaka emirembe nzasabiriza lwacho omusajja omusabiriza sente ze tuli ndo yagala mitwalo omukaaga kati bami nga sina wenti banyonyola nti omudaaya kyono nze yamwokyayo mubanja naye semanyi wange enda kudduka enteekateeka yenolawa yakugula ngamukwata mubusonga buninya nga mukwata amalaka nga mufulumya mu bbaala baba omusanga bajja bwe nasalako omudaaki mudaaki nga musalako nga mutwala ku nnaku maati kiro sawa nga musanvu we wali ATM ekola nga mugamba kati omudaaki olwoketamiiza abapolisi balina tebaali bapolisi bali bamagye be naleeta nga mugamba kati omudaaki kavudde ku nnyanjula awatandika yali yeetamiizizaawo kavudde ne mugamba omudaaki kati kavudde ku nnyanjula njagala seti zange nswaziza junior saagala kunyiiga ndi muntu wa kitiibwa ate sina muntu gwenziba sente bwange bwawule muzabadaaki kati ATM yiri genda nga talina wadde ekikumi talinaako natandika okwetamiiza nga atuvuma nemmenya omuggo tegeera era nze yamenya likodi nze yasooka okuba omudaaki emboko kati ne musabula emboko namenya amanyi nakumati erina ebimuli ebiriko emboko nange nga menya emboko nga nkuba mudaaki kibooko ziri kibooko gya bukyafu gwamugwako so you must gand research about him ayinayo abaamaanyi mu gavumenti bakola ki the deal when the deal goes bad nga you become a victim so Rasa might have been in a war with his bosses ba competitive bosses nga ina wa reporting golo dia mujjawo kumufuna ino musimye mubende gwe genda nawe bakuweyo anti bamusima gwe nga toyinayo. Simanyo bagwo ochakalirawa newe ino kubatengo gina ndala bali mu bitundu bye busika luwera awo nawo nazirowe we ino kubatengo gano mulaka fuka mulembe darasa security parking double chimu chiri class so kubatengo gano chakala mungeriye moba endala nina junior go tulina ye era go tugendo kubatenga tuwaya waya muko junior weekend atamulidwa kama uli gabadde manji ndala agasibula kumunywanyi we amanyidwa nga Richie awo tugendo soko simula saba kwa niza kuiganda vya gere sewa bagamba chi aba Uganda vyo gere balungi mkwe waza nyo niba zabara wa mkutu guno nga wagula vyo mwako guwede yes musigalenga mugula batenga mshe ya linga kale temubuka bulango sigu wa YouTube kibabuka bulango because uwe wabuka bulango watu funa mba bulabe yes osoro kufuna watch hours seba happy new year happy new year tu wapa kuingira bulungi nze seba na vizibu mwaka na kuingira bulungi baguingira ne musirichi nakuingira ne mukwano gwange musirichi achali munywanyi ne mukwano gwange donzera Richie achali mukwano gwange just ebyo mu life bibawo ngana watu kibawo kituu bibawo you disagree somewhere and maybe life can put you back or you don't come back yeah that's life regardless we move
Nekati junior omuntu nze nga nange nsobola okubeera onekera ku macha n'engambe ntabu ye olutalo lwa rich ne junior lwavudde ku kitwali nabo ku jikoni luli ne ajati ku lusumu n'okonako n'ogamba ayina abasama bange bemmanje naye nga mutupu owuli atoyagala byogera kani yakutinkula kuba wali toli wakubyogera you see abasama abazze mu Uganda muno abasinga obungi si bonna akasente kabadde katumu. And it's understandable because COVID. Yeah. Spending antonu pasiko kati waliwo the usual people who spend, the usual suspects. Yes, yes. But don't say that. Boba badde ne sente naba spending. And abalala best money by the way. Nuno mvuka gwe nasanga emunyonyo abera Paris. Nenga ina sente. Nekati abasama bana abajja mu media ntio yagala media attention oyagala media kogereko ino kubango ina sente kuba kati gwe tumanyi ani mu media entertainment media tutunda showbiz yes which yeah so kakati davane entati kokora program na discussing abasama because mbabadde ngeri giba spendism ngeri giba ta spendism kale nenkola conclusion kanali ku program emu ne bamboza ku MC Rich. Nze wabachari wange ngoli mukwano gwange nze tamale sirimba njogera amazima era abantu basanze obuzibu okuba mukwano gwange. True. Ne baye musibi kitabadde na sente. Na apartment yennyini waliwo omukyala mu America bamuyita Zawede. Muwulira. Ye ajje musasulira. Mm. So. Eneyo ekololo. Which is okay. You can be financed back. Buli muntu bamwokya. Naffe se waliwo tukuba enseke. Badde ndi kulumba waliwo omusajja avudde South Africa. Nanga nyumirwa ebintu byo. Nakuwaayo. Kakati abantu nga Richi bo w'obagamba nti tebalina ssente. Nti baba nabo babadde babasaponsalinga. Bakijjamu mpalana. Kwaya abayagala omuwaane. Mentalite ye yemulowoozesa. Abana Uganda abali wano tuli bubi. Era abasama abasinga balina mentality nti buli muna Uganda gwe balaba mbu ali bubi abayagala ssente. Yet some of us we are living a good life. Okay? I'm in a life where I have a job. I'm in a life where I come from a rich family. Yeah. I've seen the money. My brothers, bakulu bange bahamu balina ssente. My father ina ssente. Mukuru wange ye royal wa mafuta mu parliament. So I'm not bad off as an individual. So my relationship, me and Rich, were friends. Okay. Ani atukirirani mukusoka. No, Rich bali bamuvuma abanopu lombo ye we yabula. Nga baga anti Rich ekivulu kye yategeke ttaki. Ze Rich nali simumanyi. Era nga sete agamuma. Nga mulabula bingene andaba bulabi. So I called you. No, I'm defending. Ngala ifuzozo angeze tero kola. Kati omuntu na appreciating. Nangamba, hey junior, webali nyoko ugira mazima. Bichi. Through WhatsApp, through Messenger. Through a phone call. Yangu bida. Okay. Kwa inamba yange kweri kupe. Yeah. So from there, angamazo kunebaza. We became chi. Friends. Nangamba kakato damuko lia kupeji. Njagalo jia kupeji yangu. Kubo defending iranga. Sasa jabandi bubi invite ya nakola pe videos ezisuka munya kulichi tenga chaza bwa mu defending regardless because we am a good person without pay because sent to zina rich bambi which is okay. So omuntu akuyambye from that we became friends nanga bagenda kuja Uganda najja nitandi kotambula kati wano okuja Uganda. Where are you going to go? Where are you going to go? But here Uganda, I am going to go. Junior, until today. Saja nyezo tu kawo ne bakola ki ne banywa ne bankwata na mugaba security teri wa security agenda kukwata because you are not a threat tokolera ADF and second abali mu government bali busy tibaina budde kuonga ku omuntu so supposing agwe wenta demo communicado ne we wamba amagezi gange baya gawulira obati ya gawulira ebyo musoka byogerera ku simu nga tanajja time erije twakuje mwala idabikira mu ka video ne isima ne nyani ne Richi nawe awo nawe namusose kuogerera ku simu tuna meeting akola yes tetuna ba ku meeting
kati nadamu la baluchi ngali Tanzania nendo ozali mu Uganda nemukubira nemugambo wange watuse nangambo wange nafunye mu akatengo kapite Tanzania nesoge Uganda chenakoma okumanya nadamu okusanga luchi bane mu bali eri mu ngaluchi ayingira kumbe yali akatuka obalu alina ku lumwe babegobena atuka neba chalibe Mugarich, what was that then? Dear man, Nafuna Makatengo, such an evun quarter out of that conversation they want at the coast of the way of conversation. Gamuero coming up, Gatumanam, one away company, Gatumuan, Wamma, Woma, Timrazava, Yaya, Abaya, Abamalawa, everyone. And Gatumanam Yomunga de Abamalaya, Abaya, Auntie Abaya, everyone, Abaina Kusen, Ugana, Omukon, Yamuram, yes, yes, tuno ye gundi runo gundi ono ye rich kamuna inga tuno au kumenga tu atu yanga donzela na yatuka ajja mubala mubala ya anga tu having a fun bitch tu having a moments okay gundi ya moyali yali ya kutuka moko connection ya mu oba njogereziganya mu ne donzela kuba biri byavao bakugere ibisongo The Nadon and Yogira have fetes or a vow, they are vow because she's understanding. So it was taken, Nadon in Ban Yogira and Engali will, messing on you because of time difference. Kati, we trust the canam, Ninga Tunyumyanga, Nadon Zera and Zerichinga Tunyumya, and get barred to come of your mud the way. Kati man, dear Wanging and Mokovid and Amgamba Richo, Riwang and Amachari, what Don Zera, Lonakunga read. Kati bad, dear Wang is Manan Kovida. Nangamba Richi atuyise ku apartment ye tugende tukolera yo abantu bamanye yaze isima sura kisasi nga tudda mu drone ya isima nga tuolekera wali kumbi ekololo ekololo ke tukola munange gundi live ali isima yewe amala okola live Richi yali agena mu bala Richi gagaba nete mugena mujja tugende mu bala fenna isima nga gamba nedda nze ndi musiraamu ndi mwasajja mukadde Sisi wala gena mubala, katibu nae, nga tu gena mubala na Richi. Nga kumonga tusula kwa apartment wabude nga bucha. Kuholo wa mwako mwende msula huku wa msula huku? Iii, nesula huku apartment ye. Katiba nyenda, nanga achu ni ya tu genda. Emitu ya hanebisi ngo bunji, sivi manyi. Njaga lobele wanatisti mzine nako nyambeko. Sima nyue wa itauba, sima nyue meleje wa jigula. Adimani bachari ya basi ngo bunji mbeke ngeda. Baja kujano kwa apartment yange ba baby into yange ba twala iPhone we bala baba sama nkofira bazitutte because I na situation ni mwe yange abo ne babi bambwe sawa ingato katume kugamba teka sigale jeri wangono mbere naye ngatandika zunga fenna tutugeze jija tulazewa awo olimo olide ku mulimu gwa funa muyingide olide eze nabiranga ku olide ku mulimu because it was a Christmas It was festival. It was festival. In fact, it's there na kumande. Na katosha ya holiday. Nze na umura kumi na mukaga. Desemba. Au mbade nye dokuga miyantum. Saja mlaibu ya ganti. Yari ya kola. Yatu gamba ya funo mlimu. Mlimu na kukua vila angana. Ati kakati ye Richard Rosa. Temini mojie wafe. Jejabu ye bweru. Tegira. Fetuliba senior government officials. Tuliba technocrats. Okay. Tetuko la angaba na abantu babuli jo. Mbokede kumachambu otu yane. Nse nebwe nmale na kunyanga siri mu office. Emini mojikola che? Jitabula. Jitabula because I can work on my laptop. You work from home. So, if there is no crisis, timu ino gena ne minister, ino gena ne mulambu letaka. There are times when we are busy visiting land. Okay? But now, government yojimanyi we umurebe umutu. Ministry yinzo okuda. Nga parliament tenadde lati waba mijimu. Wea wachiri. Ka government. Katirichi mbuta soma abwe. Because he's not educated. Yeta bimanyi. Aloza private sector kuranga government. Because boba ni private sector. We siba kuziba government. So Tutuda. That's why I had that time. Okay. Katirunda yo wali. Obera na ye? Ya tuwela pe now we have fun. We go to bars. And we enjoy. Mwagera chi, mwagera kebili munda munenu, mwinjagalo soko kujia wanenu kubanga. Evita amla bila ganti, information ni kuwafuna mkasera kuwabela na ye. Wali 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 kiwaga lumi ya kwati. Nga luchi ya luluka. Richi ochokuwa ochokuwa na mkwati wa kwa lumi yesi chitufu. Baba devu sungu.
Echo kulaba Museveni bwe yajja wano yali agala kulaba bali mu government bamuyambe bamuwe ssente bamuempowering alwanise Lumbuye. Ekyo kye kituufu. Kubanga Lumbuye ne Richie baali ba mikwano nga Lumbuye akwatiddwa. Tegeera baali ba mikwano. Yes, kubanga ekyabaawula Lumbuye kwatibwa ne batandika okugamba ye yakola kye. Yamukwasa. Kati yali asuubira Lumbuye okudda atangaze ensonga eyo nti Richie Lumbuye kye yagaana okukola. Lumbuye kye yagaana okukola ki? Kati Richie obusungu ne bumujjula. Najja wano ng'alina project tikanyene ndaba abali mu government era Richie alabye bali mu government bokka ng'ali wano. Abalabye abali mu government. Atalabye bali. Alabye bano abayinza omutuusaayo. Basi papa basobola okunyonyola nti njagala kulaba jeno. Ne bamuwa audience. Kati bano bagenda okulaba byabagamba bya kisiru. Kwa Lumbuye is not. Gavumenti eyinza kwepowalinga kula Lumbuye talina kyali. Kitegeera. Because ali where wa Uganda. Oba ayogera ki. So katoyinza gati gyakulaba President Museveni mbu akwese tolwanise Lumbuye. Singa Richie yagamba nti njala President Museveni. Nkozese chano yange okusomesa abavubuka. Abali ebweru ebirungi bya gavumenti bandi muwadde. But because tebasoma ba Richie abo the education is zero. Kati that's how kati zenga nino mubalira amapesa kanze nze yali manager we nze yali manager nga za mugamba without to pay era Richie ne nesi papa ne mwami mbuga bali tebimanyi kwa Richie yafumanga mwami mbuga nesi papa kati nze yabafula abemikwano nemugamba nti woba oyagala ssente kwa ssente zaali zimuweddeko nemugamba nti yakubira bazawedde nga tebakwata kibaawo osobola okubira abantu ebweru nga tebakyakwata nga nabo bali bizi nemugamba nti kakati tokaayana tugende ewa sipapa ne mwami embuga bakuwe ssente olisasula tugende ewa mwami embuga ne yeegonzaawo yeetonze siriddamu bavuma era amboneredde kwayinsa kuteekawawo wino okujja yes papa was a good person yamututteko mumasaaji amuvuzeeko mu mmotoka ze Richie n'atabuka n'alaba nga ate obulamu obuli wano bulala kati atawo akuza ebbali atutte eri amututte oba teyasooka kikulagira waawo we yatuuka eri ewasipapa yakyusaamuuko yakyukamuuko embeera n'alaba nti kati atuuse ate yatuuka mu oba yasigala ku appreciatinga teya appreciatinga ate teyanfiisa yasigalanga bwekubira yasigalanga bw'abadde naye ng'era amanyi nti byatuuseeko n'obuyambi bwafunye lwa Junior ono segeera kati agenze alabye muzeeyi wange awa mu Bugambi enjagala ssente mutwale wa pulezidenti biki kati bwe yafuluma mpuze tudde ne muzeeyi wange ne twegeya munaŋŋamba ono sisobola mutwala meseji ye si nweve Si ngumivu bulungi okumuwa audience nani? Ne jeno oba ne president. Yes. Kwa ile ayagala president Museveni oba jeno muhozi. Kati bali abasajja okutwala olina okusooka bawa wa story. Kasita abagipimamu nga tekola sense. Nga basooka agamba wait. Kati kye baamukola. Kati munange. Atuuka okukola foundation. We had Javan and took an okola foundation. Don't say I got a kola foundation, Richie Navi Gam. Don't say that we are Genera Binga Vana, Walinga. We talk to Alama Bafu and blankets because don't say I had Jay tickets. I didn't know one and Abbey the college. Navi Ingidam. Joke right, he ate a guess. Tina sent. Katayagara could be a good don't say Abagabo. Kati agenda raba nga mawulire tegamuli kugali ku donzera because aba mawulire mumanya nti oni yatu igod ye yatu yesu nedda wabera no muntu nti ye wa mawulire kati junior atasola kubera ngo ina woli ku story owani kati natakufunuza aha ovo wago natakufunuza kakati munange nga nkwata sente nganze mowa yali taina awo sente ezizo ezange za tali mudachi zembo nabonera wano nganze mati ye mudachi munwe nga mpo mudachi bulaka dachi sente zali nuntu no mwana wattu mitwalo nka
Kichawe. Ah. Gamba kakati gendo gulebi tutu chimarori sasura. Hey, mwogena kwa eri project ya gulebi ndi yoko. Iyera ni ya gula na gula kawo busoda bubo juice wea gaba. Ha. Na kakati, nebamu kwata na ayogira, ungabu gagabi, ungabu gainomu timo, ungabu ya ya jakole vitu bingi, ya Uganda yesi miyoku mufuna, ya inomu timo mutati. Nga mune vigwa, donzera bambi nga ya gabi, kwa nga yevuli jakola foundation. Yes. So to agave bath, maybe to be cigarette out don't say an abizayo. Then got full Ramohama, quite rich, Yarita in a motokanga, to Ramazan don't say. Nay, Yariba Matura come him a kumoto rat. Ewa. Kuhamaya don't say at Ali, Bariba Moko come him out to live. So, Bamaram Nature, you want to go to Rakame. Ndamutandi kumuga mantio wangi, ngeri jo dayo. Kwa yetu tayo gila unakuluwa dayo. Nyinga umulabe nteka teka. Nyinga andabe nteka teka. Ya kukula. Iraga ya kuduka wano. Kaka ina kugira luwa dayo mbwa jamono, manya ina katengu. Ya mga haka sente kari. Wandi vado kajira. Noso koka ula muzaba dachi. Nkanga. Nkage juja ule musete zaba dachi. Nzitamari. Nene zalandi. Sina kwe manyo. Kakati. Ngata atandika kumanyira. Vau. Iyamfu mida mubara mwekizu. Owa msete butono. Zeto manyira. Don't get it. Nasagara mtu wan disrespect ingira mbantu. So kati abali balira nyoni vanga bajunia. Luwa chongo sajia. Umarake mi. That's first of all, that's a visa. Not to be said, you must have it is a tool. Don't get a bit of a room. Catamming a sinner into a new rat of the Achon. They are more child. They and it's the manual again. That would look up. And then I know I am Mokwat. Maraca. Namufurum Yamubal. Hey, Baba Umsanga Badia. Governor Bomodachi at Titi Junior. Umudachi aladichi. Katika buka umudachi mubanja. Nga it is true. Too good to be true to inzaba anja. Take it. Yes. Nga nesi kakao. Mkukoye. Onesi bako. Wenga na kuzita. Kuseti bubu tono bubu manja. Azeyo mubala. Oloka niyo puso mubi. Puso mubi. Nga mpuli robo sungu. Nga mbaku kwe mkubile simu. Nga mkama. Walu umudachi wanefu do. Nga wanali mubala kwenye. Tineye mnyambi. Mumpe kwa sirikali. Hey, mtu usawo. Mune mbandi yao. Umudachi. Katulu wafu, ama sirikali wange notuka ngu. Umudachi atambula, ya gara genda kwa apartment. Hey. Kwa inasarako umudachi. Umudachi nga musarako. Nga mtu wala kuna kumati. Chiro usawo nga musamfuwe. Wali ATM wekora. Nga mugamba kati umudachi. Uloketa miza. Aba polisi olina, obalina. Tebali wa polisi wali ba maji. Ah. Benalita. Nga mugamba kati omudachi kavudde kunyanjula. Awa atani kukutamira. Aya liye tamizi zao. Kavudde. Nga omudachi kati kavudde kunyanjula. Njagala seti zangi. Mswaziza. Junior sagara kunyiga ndi muntu wachitibwa. Atesi na muntu gwenziba. Senti bwange bwaule muzaba dachi. Kati ATM yiri genda. Nga taina wate chukumi. Kwa ATM. Taina ako. Ya tugamba kadi zako ze saa. Hivyo mabia wanatubiko lachi. Are you for real? Nemo gamba kati yoja. Tuva nunga sete tuziko lachi. Tuzina. Chapa kubila sister wa bila mulanda. Chirecho. Chirecho. Sister wa yaliku garden city. Washira wali yo party. Nga jadu kaa. Kaa kundaku mati. Ne garden city. Chinyana pindi, uwe mwiri dani. Yes. Nga muganda uye, akwata senta zimpa. Awola vila muganda yano, uwagambi ya ntipa walai, baganda yu alunji. Muganda uye, yali mulungi, la baganda baluichi walunji, hapa mfamili tegirikika. Lwa kwa yefula mawaya. Muganda uye nga neto ndira. Muganda uye, ina mkodome uye, gagaba junior. Nkwa agala nyonku laba. Na yencha nina nukwa njula, mjene isima, neisima mwagala nyomu laba. Ogeneko mkoro gwa mga, gwa mkowe.
Kisegera. Munne bali bantu balungi nga bampa sente. Wagenda. Nga banga asagenda. Nga bampa sente zantu bulungi. Nga banga baluchi luchi tumumanyi. Luchi tategira. Luchi ebintu ebitona bitwalanga binene. Ate luchi ajidayo kuosancha. Bwentegerera nti Katonda yakuyita mwesi. Katonda wama yampita mukwane encha nalisi jja mulaka. Nga oluchi kati ata aswala mu famire ye mwabo baze bulungi. Nga mbetondera. Nga bagabadde tutwadde tuse ku nsonga eno. Singa omudaaki ono ayawula eza Uganda n'ez'Abadaaki. Yes. Ne baze ndi musajja munaku sete za enkera kuba kye nina omukazi gwe ndabirira. Luchi yayinza okuba talina mukazi. Talina buvunaanyizibwa. Which is okay. Ebbanga lye wabeera naye tewategeera nti ayina oba talina. Luchi omulimo gwakola talina mulimo gwakola. International gundi prostitute bana bavubuka nga bugati ne samu sente. Kati akola mulimo kye nezalani. Luchi abeera ku life. Kyovala ng'atambula ebibuga kwetunda. Buli omu alina omulimo gwakola. Luchi tayingira woofiisi. Luchi talina wakola. Akera kumanja kuteeka kola ivu, n'atamira, neyetunda, neyeyogeza, n'alaba yawo omuwala omulungi. Namwine boxi nga namuga ngenda kukyalirako. Because gamanyi ayina. Okunyenya ekiwato. Ekyo kyamanyi. Ekyo kyo nkimanyi Luchi. Wabuwani gwe yakuka kasebi. Nze nkimanyi gwe tegeera nti nze ekyo kyo nkimanyi. Kwanga nze nkimanyi si musajja mwangu. Omunange really ennaku bbiri ziyitawo alinyaga ebyo bibaawo byonna tubise bbali naku bbiri ziyitawo awo temada mukwenyega amugamba kumazi namugamba nga ne famire ye yagezaako okukakkana kwa famire yamuga ati naye Luchi butasiima ono omwana akubeereddewo kitegeere kati onagezaako neyindi mwenge kuli gwokutamira nekola kimuvaako ne mugazi nkumaze bw'oba bwoti bw'oyisa mikwano gyo kwa nswaziza mu bbaala mu bantu simanyi oba onadde onoogamba abantu abo tinza abadde akolaki kati olwo nkulekeddeyo bwe twamutwala ku ATM n'atandika okwetamiza ng'atuvuma nemmenya omuggo tegeera era nze yamenya likodi nze yasooka okuba omudaaki emboko kati ne musabula emboko namenya amanyi nakumati eyina ebimuli ebiriko emboko munnange nga menya emboko nga nkuba mudaaki kibooko ziri kibooko gya bukyafu gwamugwako kati ng'atandika kamu you want to kill me I'm gonna die abasirika bamutunuulidde we yatwagala n'omuvubuka oba ali katemba ki twagala nnusu bw'omusajja sente ze tuvewa kati abasirikale bannaku mati bajja be yali agala bamutaase you want to kill me emboko efuuse emboko abasirikale bannaku mati bajja bagamba you have taken over this case we are dealing with a sophisticated criminal okay we want money from him. First star side that we first finish this, okay? Muni tibali babinga baddake mabega. Balabe. Bunga basigala kutunula. Butanulo na chibi chonna. Kutunula just kulaba omudaki ono. Omwawa nyone migo mchipunja mpira. Ina mukbe mboko. Is that dara nino? Bwimano mukba mwe mboko. Omwengenga kumugwa konga kubida muganda. Ipaya manya kitijuli ya atavuse. Kitimune. Ngatuwa sente za fe. Kati abaganda bebaji kati bwe unyaluchi watu sizembere ino ati mune usoka kubakamu ade the story badoji wajisikire kati munange abaka suku bona story bajimanyi bahisi makunda babadde bajimanyi yo mudaji yakubwa kumbo kati munange nga tulinze chimu agende ku dachi embassy arope atu olopa tusamuninge manya bavuka ababere bweru bamanyira baloze no bulaya tebama inti dineguanga kulika habari kurachi. Habari fuga. Fetu liba sama be masaka. Nesebo jakutua. Inzafupe. Kakati ya watari ka. Nisanyua. Mwenge junior. I didn't intend to do this. You are my friend. You have been there for minga mugamba. Nebo na yogeza chinku mati. Mzetama lika stanku. Marasi kuzako chigiri.
nemka gendo guze Bobi Wine. Nebu watu wiyaruza, zikaseta mara. Kwe mizimu jange, jikuma jiba jikozechi. Jwa jiba zo kunda bulanti unu. Mtu mchamu mote. Zisicha wanko mtu mbulamu gange nene jusa. Katundaba inache amponye. Kituna imba maririza. Katinga nyingi, tubi ireke vyo ngari nyagenda. Zenada moku laba wichi nari waka wange nga nebasa. Mchala wange tasha nangamba. Mukwano go nari mnyonyo. Kukuta mukwano go angani. Luchi alikula hivu. Nyendo teka ko. Nga alimu business class. Alimu business class. Alimu biyamaru. Kuna omuta kufoke chitanda. Kuna kufoke chitanda. Firiji yeno. Katima pade nkoko na hika anjirumeko. Anjirumeko mula bakati yeno nkoko. Mwema ni waka damu yivata kulebi yivyamaru. Baba tuwasiba batu wapoleka. Sikabo nabali wakura video. Singa. Singa yisite jude kusoso midi. Nenga umulada sebo chipo chage nende mucha amani. People travel. Eh chitufu. Moments is interesting. Nani kati kumala kwanti kubino wali omulina nti yabaddeko kenkerange. Nani kati abamula babo babera tebamanyi. Eh. Ma nga neso kola amanyo. Bandi yawo nga anko si papa ankubira. Mbulo mudachi yagenze tansibudde. Nedi yamusibula. Yamusibula. Ngamne. Nango mdaji mwe kola chip. Mwe kangi ni kunyonyi. Ati amala nakubira si papa. After wajizo zangatu seri. Katimba ndia unga ntandi koko. Abatuga baji abambu za bandamoli ni ngabu wa mama ni. Yes. Tamari soko tuhuli. Kwa badena abasama. Esu ngamba gabada abasama babade bavu mwezi kuni. Nema chiko nanga kongo chivago. Bate babade bavu nga saula mu. Yee. Katika kasuko ambu za timu kwa nogo richi. Yee. Tabuga hamsajia wa angesi. Oba mutandikire wati musajja ngo busete boba de butono era mune na apartment mchara za wede ya jikola cha ya jisasura loza bichi bwe yabira ba nanyoka nalaba live nesa mukuba namukuba muumbirira musajja wange mulundi ogwasoka za mukuba namuumbirira namu protectinga nera mnenga nenokogera maza musajja ngo tabadde bulungi. Naera na ndoza sende zali za kubira mutaka liagula a apoloti ya donzera ne motoka ji yatika ya rufadi yangu ndiye aliajirese kwa apartment na duka nenga mwino basanga na duka ile kutakali mu na duka na sa na duka kunasa nakuba kapande kali yo life na ateka yo aya boteka nenga luchi taina wa dolo panka lwe gali mchipuka wadde esaberi ni manyage. Kakati omusajja akubali debyo byonna kati we yadda ku YouTube ye upeji ye okusanyusa bafani be natandika okumpuma kajuni yako kalogo kali kaze kundoga familia ya bwendogo era ku TikTok ngwali kubali na underpart sebo jibale yo uteka kwa iyo rugo underpart ya rugo kati ningamba ati omuntu omulala yandi yogedde bino naye ate yandi badde rich tegera. Yes, so I felt betrayed. Biayo gira binzo kwa ya alivi tufu. Andawe ya yoru hugo. Katimune nafunye bulandi. Nyenda kutunda andawe ya zembu. Yewe rubaza gala nyo. Yira katunyenda zikola. Mune zitunde. Katuichu woma nyinga weye mulisa. Hey. Yalo za uliomu. Aliwa vuma. Kole David ya wa mvumi. Ya sawa namba kulazi. Nga buendi omusi ya zi. Nalinja gala musi ya ga. Mubi gulida. Nengamba na yono chali anjukiri dhabi nubi na because nagami entiza wede apartment ya jisasudde atenga si ya jisasudde nange mune nengamba antikale kalage kakolechi kamuvireyo nene muvireyo story nga yabade zibu nye story ya mwaka kibigenzo okukwa ngetaka siri liye na ye mungu aliawa aliku damage control. Naye era ne banga lyamaze singa yazimba mudda. Luchi musajja mukulu alina emyaka na mwetaano. Asinga kamilioni emyaka ebiri. Luchi si muto. Era oba yogera kulaba nti Luchi mukulu musemberere. Enkanyanya zonna zimujjudde anti kusiba nviiri. Kati omuntu bw'asiba enviiri asa ku myaka. Next gye kagenda okujanga n'obuso bukaguddemu. Luchi ne lwedi bato debatabuli omu myaka gye gimu. Ategere. Naye talina wadde ekikopo ky'obuugi. Enneza landi chayo za nebamu wa senti. Kale wadde okulunda obumyu.
katina ifujali mujasti bano ba mama kaliro vyikazi kazi yaluwaya mama kaliro ye mukazi waandamani ndaku kati chigandi wanti baina kwatakane yawe yo munda ni mwamiani luichi mbwirambo mbu mama kaliro mbu ne Juliet zawedde mbu mebamu wa sente mbu luichi mbu bwasi bwasamba keno bwakubakeno mbu mbwazanyira obwatyo mbu mbu byareji dirembu chikirizwa segira areji dirembu mbuulira mu mkubo kwa banyi nyoba kandi kati omuntu wovaye bisere bisinga junior ngo manya game wenu wovaye no vira yo muntu data bata ndiko mukusi ati banyi nyoka tibali vira wali ku simu yange ndale ne simu ze zijja kati ku bebula era kati ozirabe ze bulaya ze nkubira wapa tuziraba mbu mbu junior yambu ninga ha ichu banetu chireke okipako no chireke kale mbumbu mbu mama kaliro mbumbu na Juliet mbumbu bebamusamu sente mbu okumanyira abantu era mbu luchi mbu asula mu apartment single room kwavumira bakadama era wosingi masini emuliranye wali kakati wamala okoze engoye mbu nga asirawo kati ne mbu nga ayani kamunda tegeera buno bu studio room bwe twasulanga mu emakerere engoye ozina akasonda kozitekamu negasa wasing kwa ise wanu area joino okulaba ntu tuwumala kale bwe bulamu bwa musajja waffe wakoma omulidda muno ono emweraba oba omutima oba kati ogacho ngambe nti oba otadde omuntu oba omutadde asimu inako buzibu naye taddamu okwekubya ebifaananyi ku poloti ezitali zize okwefekinga mu bulamu kintu kibi nnyo nanti asobola okukera ku macya nakuproving because some people bakweka obugagga n'abukweka nno okumala ebbanga akulaga kino naye nga munda kiri kati ze tamaloyinza okunnimba ebyettaka gwaŋŋamba nti poloti siiye izo doni zinatangama nko na politics si ya rich izo nalaba bulabi chifo nenda ba politi nkola mutaka ne manyanti yangu izo tamaro mbulira bulize tadaguze takeru wero nogena mu database ne nunga tadaguze takeru wero bovake ruwero yingira mu na mailo 10 ne manyanti hey. Landi rodi weli etaka yani ti yegundi kati bo namba manya abalire nombulira just no go buzempeo nga sina bana kebera ku chapa teri taka lili mu Uganda kelebe kala modja listamani eriri mu Uganda land commission ndi manya oshegera eriri ku mailo land ndi manya obobongo nga bwa manya nyo ati bo mu bubera o mujini kama nyo imizi sto yakola app Wondo sya sobra kuba chapa kya kubiri. Kwa landizi yakola apo register abagendo politike chapa kutaka wali data ja. Ntito kuba chapa wanotamale yenyini wo. Yeah. Ere byapo byetu ine pya bina barcode readers gabola ba akatu kwa supermarket tuteka mu wali butesi. Yes. Data ne yereta. Poloti weita webera ku chapa. Edda basikanga mkali akatu akwa munana agenda ne. Okay. Abamu ne batuka nokuba tap writers ezedda. Je chapa chifana nenge chenda these days you can't because of the security features so kale nzikiriza nebaze nyo bakama bange ba minister beta ba wo moda ya innovation is ways it yes sir am got to nabye tukola andi raka zo tugayo mulinde kuli modayo ku mali tetu demu kula bakatu tukugwire ta ya kunda ba mujja kunda banze nagamba fetu kolanga abasoma kitegera Zitamani soro yingira office ku sawa 8 ne mfuruma ku soro kuyingira ku 3 ne mfuruma ku 8. Sekira tu asoma. Leka tukiwa ne songeno ye. Mwaka ku 2022 bula biko kubanga tukutandikide mugia. Story badde nene nno. Ye muku stories badde nene ku stories amwe. Ati no mugaga rwasa ne yasuze mu komera. Kigambibwa. Ti yafera goloti. Era kina badde janga akikola ngebanga lyo naye waliwo company manyiddwa ga trust quarter mines mwaisa obuferi bwe bonna waliwo mwami bamuyita jefu miliyoni 2 bya mubanja ya mufera ebbanga lyo naye ekitiibwa kibadde bawo omusajja wo nenge gye wadde omufollowing gwe bawolooza abadde akola mulimu ki ebbanga lyo wadde omugoberera sente mu nsi yonna zasigala mu deals oyagala okugaggawala amangu era kati abantu abalina sente nyingi bali mu deals akubeji deals za taka deals za golodi bye byasigala mu kati sente
So sinza kwewo nyanti bwekiba nga kituufu ti mwami Lwasa bamukutte mu bufere bw'ettaka aliko CPS kubanga CM na Uganda asoze okubeera mu bintu ebyo bangi nnyo abagagga be baze bakwata tirafera golodi so kyannaku asibu taagaliza most of the times bibabituufu naye tosobola kukola bufere bwa golodi nga tolina baamaanyi mu gavumenti. Oyina okuddayo osome history ya Lwasa. Yavaawa. Alleged raia, he was an army officer. True. Yaliko omusirikale. Lwasa yaliko omusirikale. Trained army officer. So, you must gandhi research about him. Aina ya baamaanyi mu government baakola ki? Baakolagana. The deal, when the deal goes bad, nga, you become a victim. So, Lwasa might have been in a war with his bosses. Bosses were competing. Bosses. Nga ina wa reporting. Golo di amudia woku mufuna. Iba musimi ya mwende. Ngwegenda nawe bakuweyo. Anti ba musima gwingato yinayo. Golo di omuita munyo nti ulimakaga muyina. Atu gene mask. Kakati norejo. You must find out. How does Lwasa get access to Golodi Gwatunda? Yet minerals are protected, and most of the time, the negotiating with government. Because even sand, the government said you are going to take a pile in Nasoma. Minerals, sand is also mineral. Are you for real? Yes, but if for a mineral. What say you? In a room, minerals. Kuhanga. Mitsega yate malaka kuimori yako kutu. Aaaa, oruwela tuluraba. Bulie wali omusenyu. Oja kusanganga, either wali wo echibbe take echa pos. Because bagala wo mini doye. Kikati, tujia kumbulira ebyo. Nanti Lwasa, bamukutte. But, bakamabe. Because, you can't come, Golodi is not something until you come out from nowhere no get another hand to abantu Golodi. Lwasa sent a zigula Golodi ku government ya mutunda azijawa. Because you must accept government ya sima Golodi, ya ina Golodi. How do you get access as a citizen? No gula ku government. No gula ku government. So you must go and research about that. A story in the comments. Kali, kula kutuwa nesi yange Uganda?